emikolo gy'okwebaza Pulezidenti Museveni gitandikidde mu giya ng'ebibinja by'abawagizi be ebyenjawulo bikedde kwekulumulula wamu n'okukumba nga byolekera ekkololo emikolo gye gyategekeddwa. Abalongoosa ekibuga basimbudde okuva ku ofiisi yaabwe ku Namirembe Road era wano omwogezi waabwe Haji Sonko Abu ategeeza bw'ati. Abuga babujjojjo bencya olwaleero esazeewo okwetaba ku mukolo guno okujaganya Pulezidenti ebirungi byatuuseeko mu myaka gy'amaze mu buyinza, ngaffe abamu ku abo abalina be bafunye be tuyinza okulagako okugeza twaweebwa omukisa okubanga naffe twetaba mukulaakulanya eggwanga lino nga tuyita mu kuyonja eggwanga lyaffe naddala ekibuga ekikulu mu masekkati Kampala. Baabavubuka ba ghetto nga bayita mu kibiina kyabwe ekya ghetto structure bebazza Pulezidenti Museveni olw'okubaagala. Bano era bayozaayozeza Brigadier General Christopher Damulira gwe bagamba nti abalwaniridde n'abayigiriza okukola n'okwewala okuzza emisango. Kisooka, abaana ba ghetto baabasikirize tekinikale mindset zikyusiddwa, abaana bangi basomesa ezzaalo za presidential skills muziraba. Nebaza His Excellency olw'okulondobayo General Damulira Christopher n'amuwa omudaali, era nga ffe tuli basiimu olwa bino wammanga byatukoledde General Damulira Christopher ne Major Emma olw'okulaba nti olwaleero omwana wa ghetto eyali asibibwa nga abamu batwalibwa makomera nga tebalina musango. N'ekibinja ekirala ekikulembeddwa Lubega Robert nabo bayisizza ebivulu nga bano baliko ebibumbe ebyefaananyiza Pulezidenti Museveni. Abantu bangi tebamanyi Pulezidenti Museveni ebirungi byakoleze, naye Pulezidenti Museveni atukoledde nga bannakampala okulaba nga eddembe mu Kampala weriri muntu atambule ne ssente ze nga wali wazikwatako. Abuli mukyala wa saluuni yenna, buli mukazi w'emmere yenna ajja tusiime muzeeyi. Ebirungi byatukoledde tekitutwala kololo si kusaba si kunona, naye tugenda kusiima busiimi. Tugenda kololo kwebaza Pulezidenti emirimu gy'akoledde eggwanga etasiime bulagiwa. David Ssekayombya ne William Buyondo be bakusakidde guyo eno.